Omukyala Mariam Wagadi ono yavunanyizibwa akakiiko akavunanyizibwa ku nsonga ly'eddembe ly'obuntu mu nyaffe Uganda. Bagenda okukwata ababaka bali abasatu ku nsonga z'obulyake eyali namuziga. Kigambibwa nti ababaka mu kukola bajeti y'eggwanga gwakyajjukira ne President Museveni yavayo n'agamba nti a bajeti engeri gye mwagikozeemu mulimu ebyateekebwamu, n'agenda ng'aggyamu ezimu ku nsimbi, though ababaka ba parliament bavayo ne bagamba nti ate ezimu zalekebwamu nga zandibadde zikola ku bintu ebirala. Ono nquotinga Ibrahim Ssemujju Nganda, agamba nti ensimbi eziri okumpi mu buse 15 n'omusobyo oba 15, wakati w'obutaano ne 15, zandibadde zigibwamu okubanga ziteekebwa ku bintu ebirala, nga zigibwamu oba oliawo nga zikola ebintu ebirala ebyenkizo ezibeera nga tezikola bintu kyekyagamba nti tebigattako. Naye nga zimu kweza ensimbi ezakolebwa mu bajeti y'eggwanga, bano abasajja bagezi, abasajja bayiya buli wamu ebaliira mu buli ango. Okulya si kubi, naye aliwo okuswankula. Nolya, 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 noswankula. Nga kigambibwa mbu mu bajeti bagattangamu ensimbi zaabwe. Kyekitegeeza ki? Nti bw'ateekamu ezize, bajja kuyita eri ebitongole ebyenjawulo bye bawadde ensimbi ezo bagende bazikime. Olaba kye bayita enguzi, nti bakoze embalirira, ekitongole kigenda kumalawo akase oba obuse 5. Mu buse obwo 5, mu kukola bajeti bajja ne boogera naawe akulembera ekitongole: tugenda kuyisa obuse 5 mu bajeti yo gye tugenda okukolera nga fe abatula kakiiko kano, naye mu kutuula kakiiko kano twagala tuteekeremu akase kamu. Kati akase ako akamu tujja kanona nga tumaze oziyisa mu parliament. Gwe banakuterayo ensimbi ezo ku akawunta, ozigyeyo obeere ng'otuwa ekisawo kyaffe tugende. Naye ngaezo ensimbi ze boogerako gwaziwa nange bwobanga owa omusolo, bwobanga osobola okugula sabuuni, ogula sukaali, ogula amafuta, ogula omunnyo n'ebirala, kiba kitegeeza nti owa omusolo. Ezo ensimbi ezo ze zigambibwako nti zezimu ku ezo ezaali zigattiddwako mu kubanga bazitwala. Yalabiseko mu kooti egenda maaso n'okubanga ate ngeri wansi w'omulamuzi Kidudu Lawrence ewozesa abakenuzi. Mariamu y'omu ku abo abeetolebwako ensonga eyo, nga kigambibwa nti alina okubalumiriza, era avuddeyo n'agamba nti bano baali balyake era baali bataddemu ensimbi zaabwe. Yabadde mu kooti. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.